abatuuze banguye okumusumulula omugwa mu Bulago olunadde engulu era nga wano abatuuze bamubuuza gy'ava n'abategeeza nga bwe waliwo mukwano gwe eyamukubidde essimu ajja akole. Nalipiddwa n'amagulu n'omugwa mu Bulago. Ne mmusumulula naye omusumuludde kwe kufunamu akawangu bangu banatandika n'okubuulira abantu gye baamugye. Oli yankubidde essimu kujja kugula mulimu. Kugula mulimu. Agamba nti munne yamugambye okujja n'emitwalo 20 egy'okwewandiisa ssaako emirala 10 nga gino gya kupangisa nnyumba. Wabula nga zonna zaamubiddwako. Kyennyamiza nti kati buli muntu yeekengera munne. Omuntu oyinza kukubira munno ssimu n'omugamba nti omusuubizza nti ŋŋenda kufunira omulimu. Ate n'atuuka eri bujangu n'emitwalo 40 simanyi emitwalo ameka gya kupangisa nnyumba. Emitwalo ameka gya kufunira mulimu. Ndika agamba nti mukwano gwe yafunye bodaboda batwale gye babadde balina okusula nga bwe batuuse mu kkubo eyabadde avuga ne yeefuula nti piki efudde olwo ne bamusiba emigwa era wano we yakomye okutegeera. Kasaba muziga nti alina ssente era baamugambye oyina jangu tukuwa oyina ezipangisa ennyumba bazitwale naye kirungi mulamu. Wabula n'obwedda asaba abatuuze bamuyitire poliisi ng'agamba nti yokka yeeyinza okumuyamba mu mbeera gy'alimu era oluvannyuma. Poliisi okuva e Bulenga ezze n'emusa Kabangali n'emutwala. Abdul Muwonge yakusakidde eggulire lino Crab Kid TV.